Nze wa Emmanuel amujeba leko je mkwasaganya muri mutya nsubira muri bulungi nyo we barubude bamuwayo ne mutugoberera amukoro muri mugwamanyo twagala nyo tubagalira ddala kubanga tukutusaako buli kimwa no lifestyle katugendewo mukuru abanyikidwanga Sheikh Muzata Muzata bwati asobodo kubanga vayo n'abakola yogera ku nsonga za Edi Samsuza mutabani we Edi Kenzo ne ba pastor okusinzira ku Sheikh Muzata Muzata avudeyo n'asasira abantu bwenna abana mwenna bali ebweru n'abasasira bambi n'abantu bwenna abadde basira ndi bulaayo eyo ngaga mutufu okubeera ku ggwanga ate nga tokola kibi kirumya obulamu kikyankalanya n'obwongo naye n'abasaba mubeere bakakkamu ebintu bijja kutereera same time n'akubiza gavumenti ez'okubanga eyanguwa ekima abantu bonna abali ebweru n'agatako ne Edi Kenzo yennyini n'amusabira essaala n'amugaa kamusabira essaala asobole okubanga maybe waali asigala akyali muvumu asigala akyali w'amaanyi obulamu busobosiga nga butambula waleme kubaawo ekigaana mu byakwasaganya okitegeera esobwe gutebe gubadde takomyawo n'agenda maaso ne kuba no ba pastors bwatyo n'avumirira nnyo ekintu kyabwe ekyokubanga abajja amakuti yaani bagesiba okusinziira ku Sheikh Muzata observation ye agamba nti mu nsi setup y'ensi banaddini bebandi bebantu abalina okusembayo mu bulamu bw'ensi eno okugwamu essuubi abantu bonna nga baweddemu essuubi banaddini mu buli angu babe n'okusigalawo okusooka nga bagumya abantu kubanga they are the pillars of the world. Beba imidia wa kubenseno. Na yeye unyanyo kubanga alaba. Atiba nabwe. Pada niso kambala makutia. Nevi lalo kusolo kubanga mebi biyo kubinomula. Ganga mante. Echinduwe chofkosa. Kusaidi ya balo kulengabo. Edini bajifula mtu ini wanu. Ebeda wonga alio wa mioyo. At the same time. Nga afundi lako akasende. No kule la kebila businesses. So na ganga mante. Echichifana nchirunji. Nekwa nkubado urusi. Abantu ya vitu vya yanoneka. Abantu ya siba jida ya kuchukati. Takomya onakubiriza abantu nadala bantu bonna gye muli naga mu nabe mungalo ne bwankubadde yeewunya nti yaita kikiriza nti tusookera ku macha omusiraamu n'anaaba sanitizer nga ekoleddwa mu mwenge n'agamba naye ku lw'ensonga z'ebyobulamu bwe kuba ng'omwenge bwe gendo okola sanitizer gy'ogenda okunaobere mulamu tewali kyakukola mu bunaabe muzaole okubanga ate musigala muli balamu ensi esobola okusanga esigala egenda maaso ye mukulu oyo amanyikiddwa nga Sheikh Muzata bwatyo observation gyabadde ku mbeera nga bagenda maaso mu ggwanga basajja nga bano basajja bayivu ate basajja baamaanyi babako kye boogeddesho n'ekyekuusa ku national affairs baba kitegeeza he has been so prominent mu bintu bino ebbanga okumala ebbanga ayogera ku kino ne kiri mumanyi ebintu bye teyeri atama eva abeerawo ng'ayimiridde ye mukulu Sheikh Muzata nze wasebanira.